Yes, tukulisa mbako bomulabu so TV tuchagenda maaso omusunsuzi akadde kano 12 paka 2 ezokumacha atuyongerayo nako lwajjo bananyini masomero agobwa nanyini bagenze mu parliament y'eggwanga basaba government eba tax eba private agobwa nanyini private schools bagamba embere ebayinzi naye bagambye kikafuwa okusala ku bisale nabo ebyabayizi babazide bagenda okubeera nga basasula babagambye singa government ebawaka sente mugenda kusalyako abazadde fees ng'amasomero gaguddewo omwezi ogwa January omwaka ogujja baba nokusinga babadde masomero gano agafa agawansi bagamba nabo embeere bayinze nnyo badde bagenze ku buwumbi buli abiri bwe basaba bagamba wakiri buli ssomero gavumenti eriyambe erifunireyo obukadde nga 10 okwekubako enfufu mu nteekateeka eyo ng'amasomero gaguddewo. Ekibuuzo ky'okendezaako ebisale baakizeemu batya? Baali tebasobola kusala bisale. Kabonero akalaga nti abantu baneeno aba profit makers okusinga nga bwe basomesa abaana baffe. Kubanga bw'obozze gavumenti ekukwasizeeko osaba buyambi ate nga jjukira nti jjozza okusaba obuyambi yavunaanyizibwa ku bantu ate gwe b'osuubira okubudamya okusomesa oba okola oba okuyambako mu ngeri emu oba endala. Kitegeeza nti abantu baneeno bo banna bizinensi wabula si babyanjigiriza. Kubanga singa babadde bantu bategeevu bandibadde bagamba nti tuzze waneeno twagala kutuwa kasente. Tukizudde nti abazadde nabo batawanyiziddwa ekirwadde kya COVID-19 kakati wakiri tutoddeko ebitundu 5 ku 10 ku bye bagenda okusasula. Gye buvuddeko nzijukira gavumenti okuvaayo n'ekiteeso ekyokuregulatinga ensimbi ezisabwa abaana mu masomero. Simanyi gye kyakoma. Kyali muga government ekyo kibere muga government n'aba private waliwo bagamba nti balinyisa nnyo emiwendo gy'ebintu kabonero akalaga nti kyagaana kusanga structure ya musajja mu ssomero eryalina asasule n'omuntu ensimbi ezifaanagana n'omwana oba mu private school eryeringa eyina obubi manyi zaawukana ne government schools zaawukana waliwo abasasula ensimbi waliwo n'abatasasula era tulina n'abagagga bwe tumanyi ng'omwana wasomera mu government schools so kiba kitegeeza ki nti gwe kiri eri gwe omuzadde okutwala omwana we gy'oyagala akole ki agende but still kino kyogambye ekyokubanga bafuna ensimbi babawa ensimbi ate kiyinza kujjawo kiri nti sente bazikendeeze lwaki olw'ensonga amasannyalaze bagenda kusigala nga bagakozesa amazzi gajja kusigala nga bagakozesa emmere egenda kusigala nga abantu bagirya owokusula okusasula abasomesa emisaala sagala kukiriziganya naawe mukulu Faruku kino kijja kudda eri mu mbeera emu oba endala nti kati okukkirigizanya n'okutegeera kyekyokka ekigenda okumalawo endooliito eyo olunaku ne gavumenti ekyalemedde okubawa ensimbi era kimanyi okujjako nga balwanya nnyo bajja kufuna akasente ako naye okutabe kulwana nnyo akasente kagenda kuvaayo ate ne bana abakabawadde babatereko amagoba nga matini okusobola okulaba nga bagasasula kubanga akkirizo bagaana n'olwaleero butunuulira kigenda maaso mu ggwanga nti ebyentambula emirimu tegitambula ekiba nga kiriwo ekityo wagenda kubaawo okwekulula mirimu egy'enjawulo omuzadde omusomesa lulimi lwakukkaanya nti omwana badde asasula sente meka nti 800 badde nsaba nsooka nkuweeka 2 endala tutambule bwetyo mu system niwe watali ekyo bajja tandika na 70% nga gye basaba naye nze nsuubira nti wetuba nga tugenda kuyamba omwana owa Uganda okuddayo ku ssomero bino bye byandibadde bikolebwa kansooke mpiseewo kino nti bannaffe banene bwe bagamba nti tebagenda kusala ku bisale ku mulundi guli eri amasomero bwe gasooka okuggulawo ojjukira nti abasomesa baali balaajana nti abaana tebakola ki tebadda ate kakati awo twali twakatandika butandisi nga bizinesi tezinaba kweyongera kola ki kugootaana kakati ate tuli mu kadde kano saawa zineeno nga ate abazadde baddamu ne bakola ki ne bakubwa buto kitegeeza nti akasente keeyongera okukola ki okendeera mbadde mbasuubira okukola bino wammanga singa bannyini masomero gano babadde balina omutima ogulumirirwa ogwagala okusomesa abaana baffe well sente bazisabe si balinaako buzibu kubanga bazeetaaga okukiliyaringa utilities zaabwe oba oliawo n'abantu abalala abalina ensonga ezitali zimu sente zineeno ze banditutte zandibadde zibayambako okudipositinga ku mabanja aga utilities ge balina then ne basaba parliament ebeeko n'engeri gy'ekkirizisa gwe kikwatako okwogera n'aba banka kubanga batugamba nti biggest challenge gye balina ze zironi ze bakola ki ze bajjayo either bank okubasalirako ku percentages ez'amagoba kwe gazaalira oba si kyo okubongezayoko akadde ak'okusasulwamu ki ensimbi zino zigenda okusasulwa nti mu mbeera eyo
abamasomero bandibadde bamanya ati kuze twafuna ku gavumenti twadipositingako ku bano ne bano tutandise okutambula kati bano be tutusaliddeko ebitundu 5 ku 100 bagenda kujja abaana nga 100 abaana nga 100 banene ne babeera bazze akasente ke tukuŋŋaanyiza katukaweeyo naye bwe mulekanga ebisale mubitadde waggulu ku baana 100 mugenda kufuna 10 ago kati oba oyambye nabo mu mbeera bwe bagambidde nti tebamanyi tebamanyi mu kuggulawo kuno sente bazise eriyo abazadde abasigaza fees areas as alas 2019 nebayo abazadde abasasula ne bamalayo kati ndiwandi kigaseeko nga tonabakuwa naye bagamba nti ba defaulters be baali abangi tebana engeri gye bagenda tandika gamba nti omuzadde omwana bwe twagenda mu muggalo nga March 18 wali osigazaayo omwana yali mu senior 1 no yali mu senior 2 alina okubeera nga afuna promotion kubanga bajja babwamu remedials mpolampola babeera nga bagenda mu class eddako naye kati omuzadde ogenda tandika mubanjiza ku ki ku ttaamu eno gyagenda okubanga atandika omwana agende promotion oba ogenda muzzaayo omuntu bwagenda ku ssomero asasula receipts registers zibaawo ndowooza ebitabo bijja kuva n'omuzadde ajja kuga naye tubeere sinsiya tubeere feya tukubiddwa ebbanga lino ffenna tubadde mu kintu kino okuva mu March tugenda kuddayo mu January omusomesa akugambye nti kati twandibadde tuli mu ttaamu yakumeka njagala okwate balance gwali osigazaayoko ompeneeze zataasomaawo otujje tutambula empolampola paka zogenda osasula nga mbadde nsaba mukoleko clarification wano ensonga enkulu mu nsonga eno yeeriwa masomero kuggulawo oba kuteeka baana mu ssomero bomu kyo bagamba mukuggulawo bagenda kubeera batya anti kakati obuzibu buli nti bwe tuteeka concentration ku kuggulawo amasomero ate nga bagenda ogajjamu tubalese ebbali kibeera kyakabenje nnyo bino ebintu biteekwa okutambulira kumu nti abantu baneeno nga bwe babaddeyo bandibadde babasoyasoya ebibuuzo bino byonna in favor of abazadde kubanga ababaka ate tuleme kuwamba bazadde bokka kuba tulina okubeera feya n'abasomesa balina okusigala mu mulimu anti zezo ensonga zonna buli nti go amasomero gagenda kuggulawo mujja kuggulawo naye bo bateekeddwa okusomesa banaabaguddewo bwe banga tebajja kuba tebana bakuggulawo tukoze tutya okubakwatizaako baggulewo kino omuzadde okutwala omwana we mu ssomero oba okugenda mu ssomero lino oba liri ebeera choice osobola okutwala omwana wo mu ssomero lyoyagala oba okumutwala mu UPE oba okumutwala mu private schools naye kati tutunuulidde olwaleero mu kuggulawo g'amasomero gana bagagudde okuba kkirizo bagana amasomero gakyusa dda trend abamu bagwe banadda amala amasomero galimu na bizimbe birala nnyo tukawantu gano waliwo essomero nga tekikyaliwo bale tutunuulire ekyo nti yes bagaguddewo naye bugakyaliwo kati ate mbadde nsaba tuleme kuba bamirulu nnyo basomesa bannange abasomesa abamu balina abaana be basomesa ssaawa zino embeera abasomesa gye balimu mu lockdown eri eyasooka bw'ogerageranya ku mbeera anti kankiguse embeera abasomesa gye balimu mu muggalo guli ogwasooka bw'ogigerageranya ku mbeera gye balimu kati eri different nti mu muggalo guno gwe twakavaamu paka n'ebiro bineeno olunaku olwayo nga bwe tutambudde tulina abasomesa baazuukuka baayiiya balina buside business abandi balina abaana be basomesaako meaning that tebakyali bubi nnyo nga luli education bwe twogera ku education kuba kuyigiriza kuba kusomesa mwana kakati mbadde nsaba n'abasomesa nabo baleme kubeera nga basuubuzi wali ogenzeeko ku mudaala gw'omusuubuzi agamba tebitambula sinatunda naye nga bw'oba okutta akasawo ako ojja kusangamu obukadde ng'obwo naye tebitambula kati saasira n'omusomesa oba director oba headmaster nga bw'ogambye tebitambula abaana abasobodde okudda yagenda kubatandikiza ku ki benjagala wabeewo entegeeraganya kubanga abagenda okudda tulinamu ba mothers abazaala agamba abasomesa bagenda okutandisa okusomesa ba mothers bammwemu abaana bazalidde ewaka okuba maintaining okubabeezaawo alina okubawa emisaala alina osasula amazzi alina osasula amasannyalaze yeri ensonga gye mbadde ŋŋamba nti n'abasomesa babeemwako obuntu bw'obanga Katonda akukwatiddeko mu sizoni eno nga tobadde bubi siraba nsonga lwaki otuuka okugenda okusomesa otandike okupeeka mukamaawo ensimbi ez'omwaka guli bwali obanja mbuze sooka onsasula emyaka giri egy'emabega ndyoke ntandike okusomesa mukwano njagala kugamba nti ekyo kikyamu abasomesa ag'obwannannyini ag'obwannannyini mpozi aga gavumenti naye ag'obwannannyini nga getwogerako era bagenda kudda bakugambe wasigaza fees balance bajja ebitabo byonna bulungi bagambe nti wano twalina system ya online wasasula wasigaza mbadde ngamba abasomesa
abasomesa bengamba nti Katonda bwaba abadde akuyambye ng'oli yaddeko toteeka muno kuninga kusasula ssente za myaka 2 emabega kubanga ekikubeezezaawo paka kati si magezi go kyogera kikiririzaamu naye tumanye nti twogerera ku musomesa kikaaki olwera abasomesa ba gavumenti tebamanyi oba waliyo ne lokoddawo mu nsonga y'okusasulakaabe katuulako kati twogera ku musomesa akoseddwa nga naffe abali mu media we tukoseddwa lwaki advertisements ezaali zijja okuva mu masomero tukyazifuna ezo zaali ssente olwekyo tutunira nti bizinesi zikubiddwa ekyo nekyo tulina okukiteeka abo mu kikubo abatunda scholastics beetunulako bwetunuzi bati buli omu nadde eyo embeera abatunga uniformu abatunga amasweta abakola buli kimu abatunga ebijanjalo ababawa obuwunga kitegeeza nti yebadde business naye ng'erina multiplier effect owa boda abadde atambuza omwana abavuga zishattles ez'amasomero bo bali kukyakadde kano kitegeeza nti bonna abo tutunudde cycle bweti nga bwetambula naye nga omuntu omu y'ensonga lwaki bwe tubeera tusolvinga ekizibu kino okuggulawo kw'amasomero kulina okutambula n'engeri y'okuyambamu abaana okudda kubanga ne bwe banaalungamya oba ne bwe banaakwatizaako abakulu b'amasomero okuggulawo nga bajja bakalambidde n'ebisale byabwe ebyo tetugenda kusalako ate nga n'abamu tubasuubira okwongeza bazadde batono nnyo abagenda okuwaayo abaana tetunaba kukigambako nti tebagenda kusalako olwetutunuulira abagadde they are not ready ekibuuzo ekyokubaga nti mukendeeza ebisale eyo music mu matuga ekyo kidde eri nti nyina akologana kino omusomesa olwera essomero likolebwa abantu basatu omuyizi omusomesa n'omuzadde bwe mba ndeese omuyizi nga nkuleetedde omwana wange lulimi ki lwenkozesa naffe abazadde tuba tututta abaana okwekandika n'okulaga amampati n'ebigambo bye tubadde tukozesa tukkirizanye nti ebiweddewo olulimi olw'obuzadde olulimi lwa Sseruganda kikiteekeddwa okuba nga kikola kino kyogamba nti abasomesa abayizi bagenda kudda nekyo kigenda okubeera so tumanyi kyebagenda okuddamu kyo kigenda kuddawo kubanga ye wali eriwo olwaliro amasomero ga bwana nanyini gabadde gakola I think 70+. Nina ekibuuzo waliwoko essomero lya gavumenti lye musuubira nti akadde kaneno lyandibanga lisomesa abaana okuyita ku mitimbagano traditional schools Zowanga asoma ngamba amasomero so kakati tulina bannaffe abamu okuva mu masomero ga private kisinzira ku nsawo yo abaana gye bali twatambula n'ennyundo bwe tunatukomyewo tujja kulaba ate ebiri mpaka katudde katuno nnyo mule wa Sol TV